Ogambo tama mama Museveni. Nze sina bizibu. Hey. Neya gara. Oli bulungi. Tonsiga covid tonsembere manyi mota mamuzunga mma. Eh maski ebera ko buli kasera. Ne sanitizer wo yagwa munga si chamulaba. Ate nze nkugulira. Lulingo mtu okusemera ogamba kansoke nkufuyirire kansoke nkufuyire tocha bikola. Nabakowa. Eh. Twabade kwanjula kwa kabako, kabako mbade manyi mukwano go. Twagenze okutunula tunula mu bantu abagenze baserebu abakabi tewala bise kiki. Twabade mukuzika muntu omugaso mu gwanga. Atu gendo lwa badero awalanga mafuta toyina MPG. Ndevo yange cha saba cha bula mafuta. Mwezure namwe. Bebe bigambe bali bane baka bako. Ndevo yange cha bula mafuta. Gendo bigambe Mary Butter. Ebya darasa genze wakabako olwensonga nabade nebyo kola binji. Nabade nebyo kola atu abade mu kusabira Archbishop tu abade mu kwete kateka. Matene nabade ne mirimu emirala mitongole gendiko. Je gwanga. So ne sisobola naye nabade muwagaliza. Era mukama ya mwaddo mukisa omukolo gwene gutambula bulungi ekyo ku bintu kyanyambe nnyo obutagenda obuta okubanga sasa bodegenda nti ebintu byabadde bikola nze ni mwana muganda akulide mu Buganda ebintu bya byesitaza muntu okubota kisi kubuko bazadde wa muntu bali wali nokaba notuko kwefukira nosambagala omukazi ayogera asinga ekyalani alinga ekizibu yenna tulika tulisita kyayogera ko gamba ninga you know nine bintu binebaliza Katonda waliwo bintu ebiswaza nga tebitama biba too much olimbaza de ba muntu okuba kisi oyimirira ogongo bala amaviri gasigadde galebetera mu nkofiira z'obuyisiramu ayogera nnyo yeke nnyini omugore oba mugore baba balina kwogera bwogerezi abato ina kwogera kigamba deni akabizi akana akato nawe oloma anyway, nyinyi kizibu oli mugole bakozeeko okyusa olugongo mbu ate ondaba ondaba awala wayiruka wate wayiruka anyway kola sente weyagale kubanga mukazi weyali atuna ne bwatunula kati anyway kirungi nze nkimwagaza kubanga kyabadde ayagala era mukama ya mwaddo omukisa naye lwakuba nti ebimu bye bakola tebaasose kubuulirwa oba tebaasomye olw'ensonga nti obuko busigala buko bw'oba ku bazadde b'omukazi ebintu ebimu byewala wadde oli serebu tosobola kuba kiisi tosobola kugongobala ngawo yabadde agongobala nenkaaba ye teyabadde yamasanyu yabadde nga ya buyaga bati yokaaba eyo yabadde mukayaga kyogamba kayitiridde obungi singa bwe yali agenda teyanywa naye bwalabika bonna beyokya n'omukazi kati enkaaba ye teyabaddemu akayaga omuntu okaaba otya ng'alumiddwa ensolosozi tolaba nti enkaaba yamasanyu tiyazovu ki tebigabeera bwegatyo kana akayaga kasuse kamuki oba kabadde mu nsawo oba kabadde mu kooti nga takazikiriza ne kambalula okay. So kati gwe mukulaba okukwo kabako n'omukyalo ono bugamba ki bosobola bawa besa nti ababwakulukuta obwongo tokyalina kyosobola bawa tonakyo bagamba bonna obwongo bwatalaga naye nga era besaana bwe batyo kati ogeze ku mikolo mingi n'emikolo mingi gibaddewo mu Uganda mu covid ono ozadde omwana gwe full figure okoze biki gwe bakwanjula ddi ate nze ndi ku promotion ya kwanjula abaagala banjula sinayagala okwanjula kulimu ebirabo nze sikola mukolo gwa kusonda kummanyira mu ngame era tubitiibwa ebitiibwa bye mu ndowooza wenga omuntu ne family waka netegerera kisinziira ebiseera byange binaatuuka nga ntuusizza nja kwanjula okyali mukazi gw'oyanjula oyanjula ati nze nondira ndi odenera saagala kwanjula kubanga byenkyakolera bikyali bingi nkyali ku future y'abaana bange bwena amaliriza obufumbo bunyuma nnyo okwanjula omusajja ngo badde naye myaka nga 25 omusajja mune ku baana nomaye neyisa neje je mikolo gy'owulira bamwanjula lero nkyakutta entebe beyazisayazisa ebintu ku kyalo babitutta ate balina obbizaayo gye babijje bapangisiza ebintu ate bagenda bijja mbazadde babizeeyo ebitali byeteeketeeke n'osabiza n'otuka okusabiriza ne bakusamira n'edduwa ez'abafu n'ogenda mu baka g'abantu gwewatandigenze namu mbu osondereza omukazi oba omusajja ebyo si byenjagala oba tugambe nti full figure gw'oyanjula yabuze ate katata w'abaana taliiwo nze ni mukyala mufumbo atanoonya basajja oba atanatuusa kwanjula bwe natuusa okwanjula yanajja kwanjula naye si kyekyoto kyange buli muntu alina ekyoto kye ne byakolerera tata w'abaana gw'otayogera akuswaza si mutembe yabyange si bya public nyinza n'okubanga nanjula naye nga tewamanya omanyi mu mwakajja mu industry mwalwayo nnyo mu byalo katate mujje mutugaba tukanirako famanya twagakola dda mu mwakalaba ebyabakalaba kati nsifatirina ebyokukola bingi naye nga full figure omanyi woyise ekipande oba n'ogamba bugambi ku tv wano kubuka eddi nti bana ngenda kwanjula oba omwami wange agenda kukyala omanyi abantu abagoberera okujja njagala ajja kunyanjwa saagala kunsonda nze tebansonda ndi mukazi wa bbeeyi tebansonda naye sinabeera mweteefuteefu
sina yagala ebyo kula tuina binji tufiga mpozi mami wo musa ntuko kwanju ate munone ntebe munone ibintu bye majja ku mikoro jagu ni mubizeyo mwe yase gundiza gundi muzizeyo sibyendi mu munange njagala nkole kintu nganne ngamazo okwetegerera ngamazo kusalawo nga ntumaze nokola tumaze nokola sigena kusagana mabanja ate ntunde motoka ate banange bino baba gunda yatimba akyabanja wengo ya abanja sagara ebyo mbata olugoyo lwambadde mu luzeyo ne full figure limo kozi sento zina owabula president ate ne kirala bawo tulira nti bawo musawe mulago muleke sente za fezi kyaine ebyo kola bingi zikyaine ebyo kola bingi tukina bitumaliriza tuli kuficha yabana bafitira linga fyucha okay e tukyakola ya fyucha tuna ajimana nga tudda kuyaffe zenjaga nyokolo mukolo ngomusajja mazina emyaka angano ba 5 nga ne kulide ntu tene kulide kati wena mukowa banyanjula kati nga nja mukowa hey, bwemba nesubiryo muko wanganyanjulira ki? Okay. Naye oli aine kiroto kyekyo kwanjulira ya dembere simugana. Nze sina tusa kiroto da sikirinera sagala. Eh, hey, nenga sente zina nchobwo kwanjula. Mm. Bamekabe mulabe banjula ne babita wiki emu wiki 2 miezi 3 ne bagano ba. Obo funye muchi. Sente za bantu waziba sonda kono waziba jja kombo ogenda kwanjula omukazi. Abalaba kole mikolo nga basonda sente kufuna capital na chakulia. Nze sibye ndiko. Sagana kunsondera mbaga. Nsabiriza abantu ngende wagundi sibye ndike ebimanyi.